Erinya Israel Kazibwe Kitooke, Minisita w'amawulire okunga abantu ate era omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda. Twala omukisa guno okwagaliza baffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, amazaalibwa amalungi, amazaalibwa agajjudde ebibala, amazaalibwa agajjudde emikisa gya Mukama Katonda okulaba ng'atuuse ku myaka gino gy'alina. Tumwagaliza ekiseera ekirungi, atujje wala, atutambuzza bulungi nnyo, omulembe guno yagutuwa ng'abavubuka. Ate era mu byonna ebikolwa byazaakola n'ebyawaddeyo bigenda kutwala Buganda ku ntikko. Mwagalize ekiseera ekirungi, Ssaabasajja Kabaka awangaale.